of artificial intelligence njikulage nti osobola okuteeka muno AI nenjigamba mu artificial intelligence wano create nja kuyigiriza bwe bakola story nga nkozeseza AI nenjigamba nti create let's say movie or games for sports and coding digital. Ate bakusekeredde bannaye buli ali kuno afolowingeko Jampaata afuneyo ku bantu. Yeah, we trade numbers. Kankuwe something. Paka follow nange ndeka follow. Kakati kankuwe example nti kankuwe example nti come up with a script oyinza oga nti create kanzija using create a script erinnya abagenda kuwa create a script of erinnya of Kojja Mpaata tofaayo of Mpaata, a young man in Islam in a ghetto area called Katanga. Who rose up, hunting Gulaga, how you use artificial intelligence, who rose up from rags to riches and abandoned the life of a drug addict of drug addiction to become a community leader. N'ogiwa prompt eyo nga bwegiwa the done. Kakati bw'ogigiwa the done, yo ekuleetera n'ekuwa script yonna. Okitegedde? Ekuwa script yonna n'ogireeta n'ekugiramu ekintu ekisinga obulungi. Okitegeera? N'ekikuleetera nekolera nti Mpaata is an Islam, was abandoned by the family, etc., living on drugs X, Y, and Z. Kakati ate gwe naawe kw'ozimbira kyekiringa kiri kye mbadde nkugamba nti ebyo tugenda okuyita ba social media content creators nti omuyigiriza how to use artificial intelligence to come up with a story. N'agamba I want to talk about, oba nga bamuyita June n'agamba I want to talk about women in fashion. Nemuleetera fashion brands zonna eziriyo mu nsi, wali eno fashion, wali eno. N'ogiwa buye eyo prompt, okitegeera? Just a second. N'ogiwa buye eyo prompt n'ekuwa versions ezo eziri muki, eziri women in fashion, n'ogigamba tell me about women in fashion. Kakati ng'enkya agenda kubeera ne presentation, okitegeera? Nga bw'onoogigamba wano nti okay, this is an image creator. Ngenda kuwaayo simple thing. Create eno ya image creation. Create an image of a man wearing, this is artificial
intelligence, a cowboy hat, wearing like a cowboy seated on a horse, over riding a horse in the savannah grassland. Ogenda kulaba how far technology has come. Create an image of a man in cowboy attire riding a horse in the woods, maybe in the woods. We can even say that. Ask. Kati egenda kukuleetera images. Kakati image eyo girabi. Ngenda kulaga artificial intelligence. Ngenda kujja mu kamera. Image eyo girabi. Kakati nkyetaaga artist mu movie. Kakati singa mbadde ku TikTok yange oba ku YouTube nsobola okuteekamu soundtrack eyeeno nebeera one of the biggest selling soundtracks eya kino nengi-creatinga a short skit of a movie. Oba okirabye simanyi oba abaliko mu kirabo. Yes, kakati this is the power of the use of artificial intelligence. Kuba ngigambye bugambi teekawo omuntu nsobola n'omujjuusa ne mugamba nti make that person a black man. Kati kangikukyusize nkugambe nti create an image of a black woman. Create an image of a black woman with a cowboy hat, wearing cowboy attire, riding a horse in the city, in a city setting, in an ancient city setting. Nja kubibasomesa kati yiino endala egenda kujja. In an ancient city. Njizizaayo ekulage nti city erina nakuba ancient. Kaakati kikino ekifaananyi kyendeetedde. Abaliko nga mukino, because these are the things, tools zenjagala okukozesa abantu. By creation. Yes, TKN nkutumiddeko nnyo. Yes, it is one of them. Naye kati mu abali ebweru, you paid a lot for this. Oba no creating avat eyiyo. For example, TKN ali kuno is one of the most followed people. Tammy, fashion. Era she's one of the people asobola okuproducing a fashion brand. Eyo gyali e California netunda nnyo. I don't know whether you're free to come on oba kinaamusanyusa because I'm a very discreet person.
naye ffenna tumumanyi she was good in music, but she's one of the icons now in fashion. Simanya, Tammy, if you feel nice, you can come on here and ne bakuwulizaako, even if you just say hello. She's one of our biggest brands of icon in fashion. Nti ne bw'ateekayo olugoye lumu, she's one of those people nga bw'ayambala olugoye ne lumutuulako buli omu akkiriza. No, she ali absolutely on top. Ate ne mu international awards zonna abeerayo. Naye she's one of our unsung heroes, the musicians that started at a very young age in Uganda. Tammy. Si musajja okyala. Thank you so much. Thank you so much, Honorable. Tugezako bambi. Bwe mutaapinga ku Tammy bw'omukoonako, she's one of, ne bw'omutunuulira brands ze, brands of excellence. Simwogerako nti mumanyi nti mwana wange or whatever, but the reality is she's top class, top of the range. Ne bw'okoonako n'ofollowinga nti if you follow her as an influencer, not only nti oba ali riddled by beauty or what, but fashion ye mu kwambala kwe, presentation, embeera ye, engeri gye yeeyisaamu, sisigonogosa nga yeemokola. She has built a reputation ey'omuntu wa class. Naye kati abantu nti oba Tammy should come up with a brand of a fashion. Naye asobola okukozesa bano okwambala nga bamodels be. N'agiteekayo mu TKN. Kakati if a brand like TKN gyali nti ye bw'agyambala, oba gwe bw'oba nga kw'oli kuno ng'oli fashion designer, osobola okumusasula obusasuzi olw'okuba alina following y'amaanyi. How many people do you have following you on Instagram, Tammy? I believe it's 25K followers. But then on TikTok? I made 17.1. I just started TikTok 3 months ago. Naye oli mu 17.1. But have you explored the opportunity for you being paid as a social media influencer? Oh yes, recently yes. It's really about engagement, and you know how the US operates. But you know, the more that you're consistent with posting content, they really show up and send you PR. Some brands send you free stuff to wear or use makeup and everything like that. So I've worked with Fenty Beauty. I've worked with Secret, that's by Beyonce. I've worked with, you know, all these brands reach out to you as long as if you work on a brand younger, like you're really, you know, good. Bannyonnyole mu Luganda Kale, mwana we're wange. Kale, Bambi, sorry. Sorry, no. Okay, so. Kasule mutujeemu awo ali awo tatusomera bintu byaffe. Ebyamagezi tabisobola katumunoonye wano tumuweereze. Katumuweereze mbadde Tammy, go ahead. Yes, so Chembading Jogera Kombading Amanti, like we take a mass, so like when you present yourself, no kola brandi yo usually actually the question ChatGPT chogola ba honorable badeng kuboza nti is ChatGPT. So enyamba okola scripts nso omuntu branding ga Fenty Beauty ya Rihanna webe mpeleza products zen video beza makeup. I just put in ChatGPT. Just a second. Asfa tokoma ku muting oyo mu blocking agende bebake wapo. Genda maaso Tammy. Yes, so Nkozesa ChatGPT netekamu to write a script about this and this product. So that at least empe chokulabirako ne manya byenjogera in my voiceovers nti ntunda this product, so other brands would see nti omanyichi eno video agimarketinze bulungi akoze, you know, this campaign very well, and the more that you use ChatGPT and AI is the better your content would be. So Njikoza nnyo referring to, you know, okozesa like wemba ntunda ekintu nti owa Fenty owa Rihanna ampereza ekizigo njagala nnoonya bigambo by'okwogera okuteeka outside of the video because it really matters oba oyagala kumanya ky'ogenda okutunda ate n'ekirala brand endala weekulaba, it also opens up doors for more opportunities. So
AI intelligence, yes, very, very nice. So ndowooza muwulidde oluzungu wabula oluzungu olugayiza ono adde amanyi nti tomanyiimu yadde ekigambo kya luganda. So this is what we call synergies. Nga Jaffa agenda okujja. Synergies is where you live with people of positive energy. People with positive energy, not the people that are trying to put down others. So abaana baffe abali mu social media influencing, you can pick on a brand. N'ogamba nti no, nze ngenda kufollowinga TKN. Nga gwe supportinga, nti bw'amala okupostinga nze nga murepostinga eno. Oba nga murepostinga aba celebrities ne brands eza fashion ze balimu. Nti Noah Balenciaga bw'akulaba ne bw'oba oli Uganda naye ng'omukolera ku YouTube ng'ogamba now there is a new product, ladies and gentlemen. Bonobo otambudde, use Balenciaga, use Chanel, use this, use your program just enekolebwa baana ba buwala oba bana oba bataano. They consider you as content creators and you're allowed to move, let's say, from Uganda and go and work in the US. Those visas, ziri ze mbasomeseza nti kati kisinzikako anti gyegambye nti gye bayita O1B visa yeeyo eyaba social media influencers, content creators. Ani ono ayogera nga tebannamukkiriza bannaye n'ayogera mukama. Kale Blessing yogera naye yogera nnyo. It doesn't mean nti ogenda postinga oli bwereere oli ki, but osobola okufuuka ow'amaanyi nga okozesa like TKN by'akozesa. So kyandibadde ekyokuyiga eri buli muwala, buli muvubuka, buli mukyala nti ono omukyala w'amaanyi, naye ng'okubeera ow'amaanyi si kuba nti apostinga ali bwereere ali ki, naye okuba nti yakwata beauty ye n'agikozesa ekintu eky'amaanyi. Thank you so much TKN, yeah, for that. Thank you. For really, Thank you so much. Nti oli w'amaanyi ng'okozesa ekyo. Lindako okukiyisaawo eddakiika Blessing amale gyaffaddeko. Actually, okwongerako ku kyayogedde, naye ntera nnyo gamba mikwano gyange ne mbagamba munange oba Kim Kardashian apostinze ebifaananyi nti ali bwereere. Brands z'ayambadde ziri mumusasula obuwumbi bwa $1 okukola ekyo ky'akoze. Naye kati buli muwala ali ewaka alaba. Buli omu aba aloga njagala kukola Kim Kardashian ky'akoze oba njagala kukola Kylie Jenner ky'akoze. Si bwe bikola. Bano omuzungu agenda oteekayo ekintu nga kirina omugaso. Okitegeera? So, okozesa your beauty or your body as, just kuteekayo obuteesi nga tekirina kye kikugattako gwe ng'omuntu. It is not worth it. So, using your brand and being okukozesa obulungi bwo okuvuga ekintu ekiri rather much more important and represents where you come from is very, very good. It's a very much more better way of using your beauty. So I really appreciate you, Blessing, for saying that. So Tammy, will you be available if I called upon you singa abaana bano abaliko wano ab'obuwala n'ab'obulenzi bakkiriza okujoininga the platform that will help them train them into social media creators, content creators anyway, generally. Oh, and, yes, I'm available. And influencers and digital marketeers. Will you be able to give us a few minutes? Oh, yes, I love that. I'm very, very, yes. Your campaign is honorable. Single kubiriza njagala abantu bayiga ebintu bino engeri gye tukolamu ssente nti ebintu si just byakuteekako buteesi face naye kiyamba kirina engeri gye tutuyambamu ffe ng'abantu n'ensi yaffe kubanga ensi nnyingi ezivuddeyo tuzirabye ziri mu kukola ssente nnyingi nnyo ate zirina mu kutunda ensi yaabwe okitegeera. So anything that will do to help the campaign, I am definitely there.
Yes, honorable. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tina abadde akubuuza nti can you be friends? Yes, Tina is there. Tina is in Arizona and she wants to be your friend. So Tina, just follow Tina. Oh yes. She's not far away from you. She's in LA. Nina ekintu kye nsooka okwagala okubuuza before even TKN gets off the line. Kino kye njagala okubuuza. Is it the first time we're hosting the TKN platform? Yeah. Then, the first time. I think this one is called a deja vu. Actually, I was just roaming around TikTok. Ndaba Honorable live. Because I wanted usually ndaba new topics. So. But in Nzate, like a week ago, what we've just experienced here, Charlie Chinzijideko, and exactly TKN Biaso Kwogera, Ibigambo Biaso Kwogera is one thing that is not new. I've just found myself in the same place that I was in before. So, but then did I come across a platform honorable I'm hosting and I get into Zemu? Oh, but anyway, I'm very glad to share a platform with you people. Honorable. No, TKN abatamumanyi erinnya Baby Tammy. Our musician, Baby Tammy. All right. Yeah, Little Honorable, Little Tammy, not Baby Tammy. That's Baby Gloria. It was Little Tammy. Okay. Yes. Okay. But you're all amazing. Honorable. Tammy, onotukubirayo k'oluyimba tusuubireyo k'oluyimba in the future. Honorable, exactly. Oyinza otukubirayo lumu lwokka. Honorable, waliwo ekintu kimu nze ebiseera ebisinga bwe mbeera nina ekintu kyempiikinga ku bantu nga basubmitinga. First and foremost, I will thank you very much for hosting us, giving us an opportunity to share views. Nze kyendaba waliwo ekintu kye ntunuulira mu kino ky'okola ekyawukanako, and it is something that was really missing as we appreciated the new technology that introduced social media. The sensitization on how positively we tusobola okukozesa opportunity ya technology ono. Tetwafuna sensitization prior, because when muli achieving mu kintu, you need to learn before consuming something. Bwe mata munabakola some consumption musoke mukiyige, then mumanye nebyegendererwa na butyawe musobola okutuuka ku bigendererwa bye mulina. Kati kwe kusomesa abantu ekintu kino ekikoze naye abantu baffe tebannaba kumanya kituufu kino kigenda wa. Olwaleero oh sorry. Wakanda, can you mute please? Wakanda aliwa. Olwaleero mu submission ya Kojja Mpaata gy'abadde akuwa alina ekintu ky'asabye, lwakuba bw'akisabye tulina ffe nawe tukikomezza ne tutakiggusa we kiteekeddwa okuguka, and it is not the first time. You remember, Honorable, it was I think last year you came up with a suggestion yigiriza abantu by introducing to coding, learning coding. I came across that program wali certain platform ng'oyogera ku kintu ekyo n'osomesa, but either someone else will come and ride on it, initiative yo yajja agigobololemu by putting one thing in place. Follow up nga Kojja Mpaata bw'abadde agyogerako. You only need to come up with either a team egenda okukola ekintu and you'll have to monitor it okusigala nga your fingerprint is on it as a mark or a brand. Ekyo ekintu kibulamu nnyo because nze ntunuulira kino kyokola wano tugenda kusomesa abantu ku zi visas ze twogerako, kubanga
akagambo visas bw'okwogerako bannayuganda babeera attracted. People do not even know nti ky'obawa kiri beyond visa, and that is knowledge. People have not learned to appreciate knowledge. Bonna bonna baagala kuddukira ku kisinga obwanguwa kuba kati ke basoosezza ekyatugenda basomesa ku visa buli omu ayise ne munne. Bino ebirala bino byokoonako we bitabaamu visa, they will not know nti waliwo ekyamakulu kye bamiisinga. So okubasomesa n'okusawo initiative eno kintu kikulu nnyo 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 nnyo. Lwaki? Nze edda nakyalengingako gundi oyo ne presentation yajja kusomera okukyala. Yali professor ono wa education yani Muyingo. Yes, Muyingo. Nemugamba professor. By then he was a full minister of education. Mugamba oli mu education. At least there was really lisobola okukola. Ekirala nti olina musomesa. Naye bw'otunula n'otunuulira curriculum gye tutambulirako. Bwe togiraba nti curriculum yaffe tesobola creatinga abakugu. Ngera obukugu bwe tusobola okufuna ewaffe bulina kubamu either okuba wa lugambo bugambo oba kubeera muntu wa confusing abantu. Tetulinawo buli bukugu. Skills zeegombesa zisobola ku transforminga ggwanga ne elevating eggwanga ne ligenda ku level endala. Naye nga batukyuse ku curriculum tuve ku y'abazungu gye batusetingira, because all they wanted to do is to make sure that continuing nga bakyatumanipulatinga. Ne mu bye tusoma tusigala tuli bakuddamu. Honorable okimanyi bulungi, very many of our professors bw'ogenda n'omubuuza every dissertation gye yafulumya buli paper gy'awandiise ojja kwekanga nga references ze z'aba researchers balala. It is just a few people that will give you a dissertation ng'erimu research completely ewuwe ne references oba bantu basanze ku ground oba bintu byafunye n'abi experiencinga. That was what I told him. Professor Muyingo nga mugamba nti we need to look into the curriculum gye tusomeramu okuba nti tusobola okuproducinga abantu abalina value, okuba ne education erina value gye tuli. Right now, that opportunity has availed itself to us. Ngeri emu oba endala. Nti kati tutandise kugenda kusoma, tuli mu digital migration. Tugenda mu kintu ekyo ekipya. Naffe we twanditaking initiative ngeno gy'olaba gy'otwala. Nti these ideas ozijjayo n'ozireeta n'ozipresentinga. Why is it that these ideas are not appreciated? It's because oziteeka mu bantu abaziinako okumanya okutono oba obutabaako wadde n'akatono, ate naawe n'ozireka nga zihanginga. Because as an honorable member of parliament who is busy with the official duty of legislating for the nation, you're engaged in very many issues, very many platforms. It will be very difficult for you to monitor each and everything, but you need to make sure that kino kyewakwata era kyewatunuulira, that vision oba tugiyita calling singa tubadde nga balokole. Eyo calling gy'oyina nene etunuulira generation gyeraga ng'ogikombayininze n'oku appreciatinga engeri gye tugenda okukozesaamu digital era gye twayingira. So mu mbeera yonna nze ngenda kusaba kino, yes, ndo twatandise n'ekya visa nga bwe twavudde eri ku platform eri, twandibadde tukyongerako tukyogere, naye tusooke tuyinitiatinge ekyokukujjukiza honorable okufaayo okulaba nti kino ekintu okiggusa era okiremereko, oteekewo ettiimu egenda okigoberera. Nze olaba kati nga kojja bw'ogambye nti oli ku ground wandyagadde ate oli ne mu bukulembeze in one way or another. Mu Katanga awo ndowooza yemu ku area covered by honorable gy'akiikirira mu parliament. Neni mwekolemu omulimu. Tunaagezaako okumunaaginga gye tumusanga yonna yonna, because nze nsobola omwengeginga on another level ku different platform ewawala wonna, but nammwe okumakinga sure nti ekintu kino tekimukiruuzinga. Tekiteekeddwa koma ku ggwe. Kati olaba nga bw'ojja wano kojja oyinza okwekanga nga mu Katanga wonna eyo area gwewekka gw'oliko. Definitely bw'onooba ofunyemu ky'ofunye nga ggwe, bwe tukusondera olwaleero oze n'ekizibu kya kaaba cameras, bwe tukusondera cameras, it will only benefit you.
Ugandans ekintu kya patriotism. You see someone nga bwakifuna yayagala kwekusaika kujja bwe tukwerevetinga wano oyinza n'okwekanganga naffe ffennyini abagenda okwerevetinga oyinza otusanga ng'otukuba nfuufu nga tokyajjukira neno mbeera gye twalimu. Muganda waffe Bashiri addeko wano. No, I'm just setting an example because this is what happens. Muganda waffe omulala abaddeko wano ne bamupushinga mu capital, but if he's blessed kubanga amuwadde talina mutima gwa nti amuwadde lwakweraga wabula amuwadde ku mutima ogumwagaliza, meaning kyamuwadde kisobola okuba naki kisobola okuba ne blessing. Yes, nze kyenjagala mpaata na kino mukitegeere. Honorable nze lwaki mugamba mumpulirize mpola mpola. Saagala kuwanulayo kujjayo muntu omu oba kuzzaayo mulala. Just June mpaamu 1 minute nsobole okuleeta. If you're talking about a team, yowe eri gye tuvudde. Nga bwe mbagambye nti omwami gwe bayita Yugaman, I don't know, mwami Yugaman bw'oba kwoli njagala nkwe platform to migrate nze kuva eri ababaddewo, and there was a reason as to why. We have a team. That's why I called you inbox. Nti abanajja, why we want to give this training. Nti abamu kuffe tukkiririza mu principle egamba nti we can all create a given change in the world. Eri reasonable. We might not, tuyinza obutamala bizibu bya buli muntu. But we tufuna a team of people. Kyovolaba nti Tammy bwazze ne musaba, will you lend us a hand? Because you request, then there is a team of benkugambye bali ba experts we bali to train an ordinary person or commercializing otya page yo. Oh, how can I nze ne bwe nfunayo nti na traininga ba digital content creators 15 oba omutwalo oba 10 oba 100, it means a lot to me, because I will have changed the lives of people. Benasanga already nga balina gadgets ezaabwe, then I have enabled them become better people and even have a profession of becoming digital content creators and then digital marketeers. Nti namusanga oba alina zero skill, for as long as you can operate a phone, that is all I need. If you know how to use a smartphone, this is digital transformation. I can teach you to become a digital content creator. One, you can earn from here
But even those that want to move and cross boundaries everyone agende walala, you can be able to earn outside this country. Naye oli ayinza okugamba nti honorable nze ndi comfortable ndi mufumbo ndi wano nyina n'abaana. Yes, omuntu oyo tumuyamba tutya nti by creating synergies nti waliwo munna ali ebweru ng'alina omulimu omulala naye nga bw'omuweereza content eyo ali ebweru alina YouTube channel ali mu America, it pays more. Alina TikTok channel at commercialization it pays more. Singa omuwa content global buildings one ne mu creating what we call a joint purpose vehicle oba ali e Japan gwe bw'omuwa content oyo ng'asobola okugoyinga international nga international asobola okubeera appreciated, kitegeeza ono bwana aninga sente let's say $3,000 oba 4,000 tugeze mwogera about diet nokola ka short video about diet ali mu Germany tayina time eyo naye gwe time ogiyina oli a mom that lives at home but you can get that time, create an AI video, then create a voiceover. Do you want to eat in a healthy way? Do you want to acquire iron? Norago omuntu nti to get iron golaboti oba lya beetroot lyaje. The benefits of eating iron, it helps in this, it helps in the production of blood, it helps your hemoglobin. It is atenga nebine ebintu tukiyigiriza how to get them ng'okozesa artificial intelligence. Okitegeera kakati n'oweereza omuntu ali best e Germany, omuntu ali best e Germany oba ali best mu Europe oba ali best mu US n'araninga YouTube account eno nti bw'abiteekayo ye musasula $2,000 omwezi. Kakati gwe naawe n'akuweerezangako 1,000. Gwomanyi kye kitegeeza okubeera ng'obadde obeera mu Katanga nga wakoma mu senior 4 oba wakoma mu P7 ne tukutraining ekintu kino n'oba ng'ennyingiza y'amaka go oli single mother evudde ku $10,000 n'ogenda ku $3,700,000. This is perfect change of life of an individual. Okitegedde kyengezaako kugamba nti what we are trying to promote is trying to promote the empowerment ey'omuntu gw'osanze ng'ali ku zero n'agenda tu ehiro nti n'ali baayagadde nga yali comfortable gamba nti oba kaŋŋendere ddala nkolera eri opportunity naye bw'oliba toyagadde era you can earn remotely from where you are. Ndowooza tutegeeraganya kiri kye mbagambe nti come gw'awulira nti oyagala nyinza okuba nyinza obusiina bwe nja busanga sekinomu, but now you come to my inbox, put your contacts, then the list will be generated and a message will come to you nti Nabankema Janet, and put your real names Nabankema Janet. Yes, okusoma kugenda kutandika ku Monday. Ndia munange onaleko ndieno Dubai oba Saudi Arabia mu kiyumba oba gundi nti naawe nti abanasomera online namwe weemuli kati nga tufuna online tutor naye abali ku ground nga nabo tubafuna okubasomesa physically nti omuntu asobola okubeera nga ali mu kiyumba waina access to internet and fast Wi-Fi na uploading abo videos bwe naye ng'alina contemporary amuyamba ng'atudde California ne bayingiza mpola mpola ono ali kata ali ku mulimu ayinza okuba video naye nga bw'aba atudde ku mulimu gumukkiriza okutuula n'editinga video n'editingira ono video n'agiteekamu voice over ne bagiweereza ono ali mu America nga kakampuni bakalimu basatu ali mu America bw'akuuploadinga video kulwaninga YouTube account, ali e Qatar bw'akugeneratinga content, ali e Uganda bw'akuteekamu voice over. Ne kajja nga kabawadde $4,000 omwezi ne bazigabana, ali e Qatar n'afuna, ali e Uganda atalina internet nnyo naye n'afuna, n'ali ebweru eri n'afuna. Okitegeera kye gamba nti the building of that triangle nti ono ali e Uganda mpaata talina data mungi tutegeeraganya naye ali e Dubai ali ku free wifi n'ali mu America akozesa cheap data
Mpaata generates the content. Owulidde? Ali e Dubai edits the content. N'agyeditinga. Ali mu America TKN ye na-uploadinga content. N'alabibwa abantu kuba bano bampaata bayinza okuzannya kasimu nga ka comedy nga kalaga omuntu ye agenda aseka busesi oba nga kakubuuza bibuuzo ng'oyimirira kuba mpaata tayimu agiina n'akazindaala akayina n'agenda mu katale n'agamba abantu spell for me the word avocado oli n'asperinga OVOKD ovacado kati ekyo kyokka naye bateekamu kalafuta hihihihi kakati eyo lafuta ng'ekintu oli bwe kinaamusanga ng'aliko stress n'aseka oba ne bamugamba nti a male lion is called a lion. What is the name of a female hippopotamus? Kati abali kuno bayinza otubuulira female hippopotamus bagiyita batya? Kakati gwe n'ogenda ng'ointerviewinga abantu olinaga female hippopotamus gye bagiyita hippopotamia. Kati ekyo kyokka ne kicreatinga laughter n'oleetamu obugundi obusesa obwa laughter bu voice over. Kakati ali Dubai n'okamuweereza n'aka-editingamu ekiddi. Ali mu America n'aka-uploadinga. Mukyo muyinza n'okulwaninga nga muyina abantu 3 oba abantu 10 kuba owa mu America talina time. Naye mmwe ngo muyina abantu 10 aba-uploadinga mu America 10 people running different YouTube accounts. Okitegeera? And different TikTok accounts. Kakati ono n'omuweereza kano, omulala n'omuweereza akalala, n'oweereza busikitisi 10. Mu mwezi byonna byo-uploadinze ne bibaweereza abantu 10 ne bibaweereza 4,000 ne gidda $40,000 egya $. Oba muntegedde? Kakati nga gwe the sole employer yona abaweereza content. Nti abazungu bano aba Nat Geo World baenjoyinga nnyo okugenda okulaba ebisolo. Gwe n'ogamba nti kakati ngenda kubakolera segments, ngenda genda ndicodinge mu Queen Elizabeth. Abali ebweru Batami ye n'akuweereza $300. N'olina bulinnya bulungi gundi n'ogenda n'osaba abantu abali ku karavani etambuza ba tourist n'omuganja kukwatirako naye nyamba nze ngende nga nkwata kamera. N'okwata mugamba here in Queen Elizabeth oba wakatuuka oba oyitira wano kazinga kyano abantu ne babiraba. Gwe n'okaweereza ono n'oyimirira kumpi n'enjovu olinaga abasajja bayimirira kumpi n'enjovu ekyo ne kitambula. Nti yo a digital content creator atazze necessarily kuwemula bali ku bintu naye ng'ate naawe olina following ekwagala ng'eri international cross cutting. Nti abantu bawulira gorilla tracking ebwindi gwe bw'ogenda n'orecordinga n'ogamba nti nze recording nga ndi ne gorilla n'okiteekako the man with the gorilla. Naye ono ye n'akya-uploadinga TKN. Kakati olw'okuba alina following eri organic eri mu America abantu ne bajja ne balaba nti kwabaddeko 1 million views. Eyo channel n'ebeera ng'ebaweereza nearly $5,000 every month. 5,000 naye ng'olina abantu abo 10 egyo gye5,000 wali wajja okugamba nze seegomba genda nabweru ti nze nyina partnership n'abaliyo. Owulidde? Nze nyina partnership n'abaliyo abo nabo ne mumanya nti abo ogenda kukolagana nabo mu ngeri efaananmulangira tetulina mulangira nga bamuyita Roni. Mu Buganda omulangira abakimbugwe nenfuna y'abaana abaali Omuganda omulangira abakimbugwe abawa Lugembe ababwe batugema ebyalaani 5. Kati bwe nagula ebyalaani 5 ne ngamba nedda buli mwana kuba abaana bampa abaana bangi yasinze nakikola from the bottom of my heart. Kakati abo abaana ngamba nedda
bayiga okutunga basevinge ssente ezo. Omwana bw'ayiga ssente ezibeera ziriwo zibeera nga zisobola okugula ekyalaani ekirala, still oyo omwana asobole okuba ng'ayize afunye ne waatandikira. Then wabako abalala bagamba nti because emanyi hairdressing and tailoring, Blessing yongera ku ddoboozi naye obeera wa? okola sabbuuni, okola sabbuuni, okola hajji. Ani? Asita mutegedde gy'avudde mwenna, ayogedde gy'avudde. Bannaffe abo katubayambe bagira bagenda gye bajja. Ajja genda ku mukutu gwa. Lindako katono Blessing ono katusooke. Blessing ojja kusooka otereeza eddoboozi lyo tujja kuwa omukisa baana. Bakufollowing nga nange bwe ndya kagonja wano ne mpuuta ne kasupu. Genda maani. Ako ka weekend mulinde. Hanifa Mutesi. Haifa Mutesi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haifa oliwa. Ndi Dubai. Wa alaikum salam. Nzizenga Dubai okola ki? Dubai ntunda property. Yogera nnyo.
Dubai ntunda property nzize nga nkufollowinganga wano ntunda nyumba amataka like that yes so kati nze ng'omuntu mbadde nsaba ku support zammwe nalina following nyingi ne ngenda nenkolaawo live ne bajinzijjako kati akatale ne kakendeeramuko mbadde nsaba ku bantu okunfollowingako oba if you have friends you can refer them to me nze ng'omuntu ndina gundi license etunda wano ennyumba mu Dubai ebiwandiiko byonna ebikkiriza omuntu okubeera nga atunda ennyumba byonna mbirina ntunda ebiri ready yes so ntunda property eziri ready ne ziri under construction waliwo n'amasomero ag'okupangisa waliwo ag'okutunda nago hotels nazo weziri ne hospitals weziri waliwo ez'okupangisa era waliwo n'ez'okutunda Lindako tuwulirize omukyalo ojja kudda ng'okyagize. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. So honorable wenze wendi kati